be Boston. Abantu be Boston nga mumanyi nti nnoli wanchuka chuka nnyo. Mwe wale nnyo ebipate by'abamayiga bye bateekawo. Ne mu diaspora mwena UK ne US, most especially UK ne US. Ng'omanyi oli wanchuka chuka ng'oli munda mu nchuka chuka. We wale ebikolokolo by'abamayiga bye bateekawo simanyi Buganda Foundation, simanyi biki, simanyi Jjunju agenda kujja. Bw'oba omanyi oli wanchuka chuka. Weewale ebintu ebyo mbabuulira. Bategeka ebikolo mu linnya lya Buganda. Bwe bakukwatirayo tokuba ku ssimu yaffe, kasita bakukwatirayo ne bakuliisa ekintu tokuba. Kubanga tisijaganya kuba nti nkuze. Oganda bulatte yini mumwali wakutta mukutta Ssaabalongo wano mu Boston kisa kinekula ekitongole kya Ssaabasajja ekya Kabaka Foundation kyakutongozebwa September 14 wali ku Crown Plaza Boston Hotel Woburn 15 Middlesex Canal Park Drive Woburn. Ochalinda chi, wekwate mangu tiketi yo, oje, wekate kubantuma sana sancha, abalala, nga Kabaka Foundation yotungwe sewa Boston, kuchichulo makeke. Olo tuyo ketweba se dunda, awamu no kumusaba, uluwamula mungwe minimu. Tiketi yo difune, goko sakasha, kunamba, musambu munanemu, tano biliemu, tano musambu, tanemu, mumanyaga James Sentongo. Abakuru, dola chikumi mwabili. Kumina musambu okutuka kwa abili mwe satu, dola chinanda. Kumina okumu okutuka kwa kumina omukaga, dola atano. Ataba liwe. Size wano baku bila karango. Nzize wano kulabula. Oluwa dembo okubi ulira no bituara, obo buta bituara. Bwe mwaba itanga mwe, nga mwe kalakasa mwe da kuna mibian embassies. Embassy emirundi gyonna gye mwagenda yo bajja. Kabaka bwe yali awagamidde e Namibia aba abantu bajja. Kati kabakulimbe ne Buganda Foundation simanyi Ssaabasajja Kabaka mwali. Bwe mwabayita bajja. Bajja. Mwe. Bwe babakwatira ku bikolo ebyo mbu simanyi Jjunju gyali. Ssaabasajja Kabaka yagamba tasigira. Bwe muba temuyigidde ku biriwo wulira. Ntwala omukisa guno akadde kano okukubagiza baganda baffe abe UK. UK bafiirwa muganda waffe Franka Ssebaggala Masagazi. Yasangibwa mu buliri ng'afudde. Era omulambo gwe oba omubiri gwe gusuubirwa okuddizibwayo eka e Uganda ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno ogw'omunaana. Yafanga ennaku z'omwezi 6. Yasangibwa mu buliri ng'afudde wanchuka chuka. Gambi kubake yuko babuze. Bamuyita Franka Ssebaggala Masagazi. Yasangibwa mu buliri ng'afudde. Muntu wanchuka chuka. Muntu wanchuka chuka. Era omulambo gwe gugenda kukomezebwawo ewaka. E Uganda ng'ennaku z'omwezi 25 gukomeawo eka. Era abeera agenda kugalamizibwa ku bijja bya bajjajjaabe e Nakaseeta Luwube. Nakaseeta we Luwube. So mwe diaspora Kabaka bwe yali mu miguwa nga tubeagala tebajja mugendeyo mu bikujjuko mwe mumanyi. Njagala kwebaza bannaffe aba diaspora mwena US twalabye ebyo mwakoze mwabadde ne president ati n'abe Canada nammwe mwebali nnyo mwebalire ddala vibe ziri waggulu nnyo. Njagala okwongera okubeebaza ennyo bannange abayiika ku kkubo ne mwekalakaasa. His Excellency era yabagambye temulowooza nti ekintu ekyo kyemukola kitono, kintu kinene nnyo. Muli balwanyi b'amaanyi nnyo kubanga mwebaliraanwa baabantu abafuga ensi eno.
kacha uwe muri ekintu kimukola mwangu wa mangu kubanga ekyaffe kigenda okulinnya ennyonyi kive Uganda kijeyo gye muri ng'obudde bugenze naye mwe bwe mubasemberera wali bannange kikola amakulu ekirala newankubadde ba leaders abamu mu diaspora ebiseera ebisinga tebatera kubeerako naye mmwe temugaananga okusituka okulwanirira Uganda kubanga era emirundi gye mubadde ne ba leader bammwe mitono baiza n'okubanga tebabeerayo naye mmwe bwe mumanya ebiruma eggwanga ne musituka ne mulwana bikola impact ekikulu si be bakulembeze ekikulu be bannayuganda abalwanirira Uganda bannange mwebale nnyo naddala bamaama muyambe muganda wammwe maama Uganda kubanga ne Uganda abeera maama mukulu wammwe muganda wammwe maama Uganda mumuyambe mwebale nnyo bamaama mwebale nnyo ne bataata ate nammwe abatatuula kuleka bamaama bokka nammwe bambi ne mubeegattako ne mubeera nabo ne mubakumaakuma ne mubazzaamu amaanyi ne mulwanira Uganda ekikulu si be bakulembeze okubeerako naye ate abakulembeze munnammwe senga mubeerako bulijjo we tubeetaagira kyalibadde kisufu nnyo naye buli munnayuganda oli mukulembeze w'oli ku nsonga z'okulwanirira eggwanga Uganda kansuubira ebyenjogedde mbyogedde bulungi tewali gwe ngenda agenda kugamba nti namulumbye jjo nayogedde ku nsonga za Teacher Nambooze waliwo omuntu eyannumbye nagamba pasita tukwagala naye va ku Nambooze tukyamwagala nange Teacher Nambooze simwogerako mu butamwagala lwaki oyagala agende ng'omukyayi mulaba bwe tudivelopinga ebiyisa bya Museveni mbw'omuntu agenda tumukyaye walabye Teacher Nambooze ng'akutte ennoni ali mu kusomesa abaana ku kitebe kya Nuupu okimanyi Teacher Nambooze nga yavudde mu byobufuzi bino nadda n'atukolerayo bannambooze abalala emitwalo 10 omanyi kyekitegeeza ng'alina obudde akeera ku ebyo byokka okimanyi Teacher Nambooze asobola okubeera consultant okimanyi Teacher Nambooze ayinza okubeera omuntu gwinoosaaga nange sitogera lwakumu nakugamba omuntu wendidde Uganda omuntu anantuuse wa Teacher Nambooze ye muntu agenda okulya ku ssente zange kubanga njagala ntuweko ne Nambooze tunyumye natandika omuwuza ng'akyali ku mambo bado nga bakayita ka Nambooze nga kakyali kawala kato we natandikira okugoberera Teacher Nambooze ebyokumusiba byonna mbimanyi kuba nabigobera maama wange n'agamba kuba maama wange yali Museveni nnyo n'agamba ne badaka bakazi bakasibe maama nagamba akakazi akabonyabonyanga Museveni buli lunaku bannanga akakazi bakasibe ani yabagamba nti omuntu agenda bamukyaye ebintu bye nayogedde ku Teacher Nambooze nabyogedde mu mukwano kuba njagala mu protecting Teacher Nambooze ne ligase kuba ye takyali ku future ali ku ligase kati future yagimala bye nayogedde saabyogedde mu mutima mubi era bye mwogerako sibyogera mu mutima mubi ani yakugamba nti n'omuntu agenda bamukyaye sigambye nti ave ku nsonga z'okulwanirira Uganda Uganda tebagirwanirira mu bifo bya bufuzi byokka kyogamba muzaata gw'omanyi ligase ya muzaata tegenda kuvaawo mpaka enseno lw'eriggwawo yali mu bya bufuzi so ebintu bye njogera bannaye sibyogera mu bubi in fact sina muntu gwe ndali njogeddeko mu bubi nze omuntu gwe nninako pulogulaamu nga yaddala Museveni abalala bonna Museveni ne Museveni zimwabo bo temututeeka mu kisebo kimu naye abasigadde bonna bwe mba nkwogeddeko nkwogerako mu mutima mulungi era nze eyo ye position yange ku bantu abo okimanyi olwaleero Teacher Nambooze n'ava mu by'obufuzi ebyo n'omugatta ne Latifu Sebaggala ndaba Latifu Sebaggala atusuubiza kawempe mpya enkadde okimanyi nti wagibeeramu emyaka 20 mugumu ogamba mbu aliko ajoononye oyinza okutulaga kyewakola mu kawempe emyaka 20 nga Segirinya yakimenya oyinza okutubulira Segirinya ekikyo kyewakola kyayononye mu myaka 5 gy'amaze nga mulwadde okimanyi Sebaggala asobola okuddamu n'abeera omuntu ow'omulembe ennyo mu bannayuganda ng'avudde mu by'obufuzi n'atukolerayo ba Latifu Sebaggala abalala
Omanyo chinzo kwera wonga ticha nambuze akuteyo mwana wa miaka abiri mugumu oba abiri mwebiri na mutambuza mu mukono na agamba anti ono gwe mubamuwa wali wayinza okuwangula oyo mwana akalulu. Naye kimanyi senga nambuza jana agwa abera agudde nga tagenda kuddayo kubaako kyagamba bantu. Waliwo abantu bemmanyinga bali bayina amaka mu kibuga nga bawerako nga bayina amaka mu bibuga nga muntu mugagga ayina amaka mu kibuga ayina nyumba z'abapangisa ayina biki bwakula nga bwe yakula abaana be ne bakula ne bazaala ye n'atuuka mu myaka nga agenderedde n'akwata sente ze n'abaana b'abakulu ne bamugulira mu kyalo ne bamuteerayo ebintu n'asinguka n'ava e Kampala n'adda mu kyalo ne bamulabirira mu kyalo awo buli kimu akirina anywa mata akola ki eno mukyalo abavubuka batabani be n'abazzukulu ne babeera mu kibuga bo ne basolooza ez'abapangisa ne balabirira bino eby'omu kibuga nga naye bwe bamulabirira mu kyalo buli kyali alya fureshi buli okitegeera talebuukana na kibuga ali mu kyalo ali wasirifu mbeera nungi omuyembe agunoga mu kibanja ekyo kyenjagaliza ti kyannambuze mu by'obufuzi yengeri gye mwagalamu eyonvuddeyo ab'e Canada mwebali nnyo mwebalire eddala naye nyina security guard nyina owa security gye nonna lw'eyisa ow'e Canada gwe ntumidde simumanyi linnya naye mumundabire yebale kuma pulezidenti ate awo wenkomye bannaaye ewamma nvuddeyo tugenze mu security alerts ziri bbiri ennene one mulaba ekintu ekyagudde ekiteezi mumanyi wawe kitwala abantu mumanyi wabba Museveni wawe bakitwala shadiya shadi yosekaji wamba ulira ekintu kyekiteezi bakiyimiriddeko okutwala etteeka ly'ettaka mu paalamenti mbu gavumenti bw'eba eyina weeyagala etwalewo munegotiatinga oluvannyuma oba yeekuwa essente zeeyagala naye nga ekuwa sente zeeyagala naye nga yeekugyewo mumanyi ekiri emabega waakyo mujjukira mpuuga bwe yagambye nti abo bonna bensinze mu kkooti nga bangoba mu bifo babe bajje baneetondere ate era bwe banaagaana nze mmanyi ekyo bakolera mujjukira bwe yakoonya akantu ako kaakati nnabadde ndi kumpoma satellite ndyawo ntambulatambula ne mbasanga ku zoomu baabadde ku zoomu eggulu babadde ku zoomu mpuuga Museveni Dorothy Kisaka Mayiga supiika n'abala babaddeko abantu nga kkumi n'omu naye amaloboozi ge nnawulidde geego ago gonna gawulidde bateesezza ki waliwo abantu abasemberedde His Excellency Magere be bagenda okupaswedi nga babaguze waliwo omuntu alina ettaka okusemberera His Excellency Kyagulanyi Magere agenda gwe bagenda okugulako ettaka mu buwanana bungi nnyo essente ezitagaanika aveewo bayiwewo kasasiro aweewaba wabeera kiteezi naye nga baagala kutwala ttaka lya pulezidenti Kyagulanyi baagala bamugobeseewaawo ekivundu ettaka balitwale bamutwaleko ettaka lye nga bayiwa ebisasiro kiteezi baagala kumuzza Magere ewa Bobi Wine baagala baleete ng'emirambo nga bagiyiwa ku geeti ye kasasiro bamuleeta awo nga muyitirivu nnyo bamutwaleko ewuwe era waliwo omuntu gwe bali naye mu nteeseganya alina ng'ayawula naye ettaka nga bagenda kugula waawo basobole okubonyaabonya His Excellency Kyagulanyi n'ebisasiro Mpuuga Mayiga Kisaka
Supika, Museveni, abobana bawulidde nabalabye nabadde wenti nga nabakumpuma satellite babadde ku Zoom eggulo. Bwe bamala okumulemesa emagere, mujjukira omutamivu lwe yagamba mbu ne busaabala biici eri mu lutobazi. Mujjukira bwe yayogera ekintu ekyo mbu ne busaabala biici eri mu lutobazi. Baagala kumulemesa busaabala, bamulemese ne magere. I repeat, Dorothy Chisaka, Mayiga, Mpuuga, Supika ne Museveni baabadde kuzuma abantu baabadde nga 11, 12. Naye ago gamaloboozi nagawulidde nagalabye. Baagala ekintu ekyo omu ku baasalagana nabo ettaka abaguze era bagenda muwa omusimbi muyitirivu naye nga bo baagala bakoone ekikomera kigwemu bayiwe kasasiro nga batandikira mu kibanja kye naye nga bayiwawo biri byennyini balaba oba taava ewa emagere. Bwe bamala bamulumba e Busaabala kati bamufunze bwe bati. Eyo nvuddeyo. KCCA kiteezi. Olwaleero ku Mande Dorothy Chisaka akedde mu ofiisi ye ku KCCA. Naita abantu beyesiga abagundiivu ne basooka ne babeera ne morning prayers n'abagamba banna omanyi abalokola abatemu ababbi abantu beekwese mu bulokole nga batemu nga babbi Bakisaka saabogeddeko jjo abalokola abatemu nga beekwese mu bulokole n'abagamba bannange munsabire abaana ba social media bantandiseeko abaana bantandiseeko abaana bagenda kunnemesa bagenda kunteekesaako travel ban. Munyambe tusabe Katonda abawugule bannange banveeko era oluvudde ku mpoma ne mbatulayo ne mbagamba bannange Twitter mwongere tulumbe Dorothy Chisaka yassa abantu b'ekiteezi yagamba ebimuluma mu byonna kumuteekako bbaani kumugaana kutambula bweru wa ggwanga bagambe bannange munsabire abo abaana bwe bakutandikako ekibiira kuba kukuteekako bbaani gwe wenna ayina Twitter handle Exhando tewera kanga totadde yo kintu kikwatagana ku Chisaka n'abantu b'ekiteezi. Chisaka agambye bamugambireko mukama atuwugule tumuveeko mukama amukweke wale erinnya lye tuliviireko ddala kubanga ayolekedde travel ban abadde yasipulanga bwe mubadde mubikole neera nera nga mubikola. Dorothy Chisaka ino kurizayininga tewera kama tokoze video tewera kama tokoze post ku Dorothy Chisaka ebipande agande bane munyambe ngenda wali supika wala gamze nafudde dana yetu sare ne bali okabasaba nga ze ndi wali ndaba kubanga omu bantu babadde nabo naye bannange change jiraba edduka omuntu yasooka okuwitina ensinga change yali Kasule Lumumba yagamba yaddayo ewaka ng'amaze okuyogera ekyaddondo agambye mbwe abazadde mugamba abaana bamwe bave mu bintu bino tujja bakuba amasasi tujja batta omwana n'amugamba mami bwomuba munoonya ab'okutta soko nzite kuba nange empagira oyo Kyagulanyi oyo gwe mpagira ku bubaka bwa paramenti abalye naye atera bw'amala obbalya ne ku bwa pulezidenti nja muwagira omwana wa Kasule Lumumba nga yamugamba ono omugenzi wa Muhammad Kigundu Mama Fina yagamba neewunyiza abaana bange n'obeera n'abaana nga bayeekera abaana bonna bannuupu
Mbera n'abaana bali ya kumere yange ng'abaana banuupu abaana bano bankoze bubi nnyo. Dorothy Kisaka kye ndigiraba edduka. So teweebaka nga totadde Dorothy Kisaka ku nninga. His Excellency agambye tukozese bulungi walufaali zaffe bulungi. Tuba abasajja tubateeke we balina okujja. Ate tubadde tukyali ku software. Naye nangirira hardware mu Uganda. Olaba bwe tubataddeko interface ku software, banange mulinde hardware. Hardware kati ye gundi gye tugenzeemu. Anti bulijjo mumubuuza, bulijjo temumubuuza. Hardware kati. Mujja katemayo. His Excellency Magere bagenda kumugubyawo kasasiro. Yagenda omugoba Magere bamuleetere ddala bamuyiwe mu compound. Bamuyire ddala awo omuhe. Ewuwe waliyo omugwa ogukulukuta amatano omubisi gw'enjuki bagenda guyiwamu kasasiro. Mwagula baluli ogw'omugaso agubagamba ogukulukuta amatano omubisi gw'enjuki. Saagubagamba luli temwagulaba. Bagenda guyiwa mu kasasiro. Now, ngeze mu politics. Sijaganya kuba nti nkuzenze. Nsoke ku kiwano kubanga obudde nina mutono. Njagala kugenda mu kigambo kya Katonda. Nsoke ku byabadde Museveni bye yayogedde ng'ali e Bukedia. Nsoose Bukedia. President Museveni musanyufu n'enkulaakulana ereeteddwa sipiika wa paalamenti Anita Mwong. Mukitundu gyava kyokko n'agamba nti asobodde okuwagira n'okuyimirira ne Amwong kubanga ayagala eggwanga lye ate nga muntu wa nkulaakulana. Ono bino abyogeredde Bukedia gy'abadde olunaku lwaleero nga ggulawo ekisaawe kya Bukedia Comprehensive School Sports Park ssaako n'emizannyo gy'amasomero egya Federation of East Africa School Sports Associations Games katobe nga bye bibadde ebiddeyo omukulembeze gy'abadde. Abantu ako kakwata ako kakwate bulungi ako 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 sports park n'okugulawo emizannyo gya Federation of East Africa School Sports Association Games oba FIASA ng'ayogerako eri abagenda okwetaba mu mizannyo gino. Museveni abasabye okusuka ku mizannyo mu by'okunyweza omukago gwa East Africa gw'agamba nti gulimu emiganyulo mingi. Integration is not about just sports. Kuunganisha kwa East Africa sio jambo la michezo peke yake. It is first and foremost an issue of livelihood. Ono era senior speaker Anita Mwong eyazimba ekisaawe kino olw'okozesa ssente ensaamusaamu okukizimba. Therefore, I want to thank the Right Honorable Anita Mwong and her colleagues here who developed this stadium at a reasonable cost and quickly. Bwavuddeeyo ayogeddeko n'abantu mu disitulikiti y'e Bukedia mu lukungaana olukubiddwa mu kitundu kya Kacumbala. Wano omubaka akiikirira ekitundu kya Kacumbala Patrick Isiagi asabye Museveni okukuuma sipiika wa paalamenti Anita Mwong okuva eri abantu abamwogerera amafuukuule. Anita Mwong has been subjected to very terrible attacks by the mafia. We ask you. Obudde bugenze sigenda bimalayo. Ulira.
Anita Among, rest in peace. Olwalero zili ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omunaana 2024. Ebya Museveni na Anita Among biwedde, byakomye, byasimbiddwako omusaalaba. Faramu ababadde abaludde nga tugoberera Museveni, ebintu byazaakola n'abantu beyeetikkudde n'abantu bwebityo bwe bibeera mu butongole chapter ya Museveni n'Amongi yaggaddwawo mujja katemayo. Mwe mulabange yamwebaziza kati labayo bino. Njagala olabe incident zineze mabega, olabe bino, olabe ne kino ekiriwo kwa Anita Among, otegeere kye nkugamba. Omusajja yagamba, that's why we are recording. Going by President Museveni's remarks today, these men have undoubtedly been one of his biggest headaches that needed to be dealt with. Museveni, who was addressing vendors and guests at the opening ceremony of the newly constructed Wandegeya market, had no kind words for leaders who are liars and anti-government, singled out first for kwolwo Museveni yali ne Jennifer Musisi nga bagula wakatale. Museveni n'agamba, if I had 100 Musisis in Kampala or in Uganda, nandibadde waggulu nnyo. N'agamba ekizibu ekyo mbu ebiseera ebyo ekyali ekizibu kye yali beesije ne Lukwago. Era n'apulayizinga nnyo Jennifer Musisi byakirawa. Byakirawa ebya Jennifer Musisi ne Museveni. Olwe eggulo Museveni n'Amongi ebyabwe lwe byakomye. Eyo incident emu ogirabye, tugenze ku yakubiri. President Museveni has commended the IGP Kale Kaihura for being a good cadre at a function held in Kisoro to celebrate the renewal of the UPDF General's contract to the coveted post. Museveni paid tribute to Kaihura's father John Kale Karechezi, hailed as a progressive Pan-Africanist who resisted colonization of the African continent. Karechezi was a firebrand secretary for foreign affairs of the Uganda National Congress, who was outspoken against imperialism. Obudde bwe nina butono sisobola ate ebyokwogera nina bingi, bwe mba nga mbala obudde sijja bimalayo. Museveni yagenda ekisolo ng'agenda okwetikkula Kaihura n'amwongeza ne contract naye ng'akimanyi yamugobye. N'agamba bw'ati, ono kada waffe wa NRM, era bw'abaawo omuntu yenna alina ky'avunaana Kaihura mu bintu byonna by'akoze, nze nja okwetikka ebibi bya Kaihura, talina ky'akoze kye saamutuma. Akoze bulungi omulimu gwange, byonna bye mumuvunaana ne bye mumwogerako nze nja obyetikka. Yamusiba emyaka 7 nga talabangako ku mulamuzi, nga talinnyangako mu kkooti. Ezo example bili tezibamala. Era abantu b'ekisolo baamukutya ne bamugamba, tu protectingire Kaihura, nga ab'ebukedya bwe bagambye tu protectingire omwana waffe, baayawukanye naye. Ebyo Amongi lye yakoze mbu asanyusa Museveni, teriyo yali abikoledde Museveni n'ayawukana naye bulungi. Genda obuuze Nyakayirima, yayagala okutereeza amagye, n'ayagala akole ebintu Museveni by'atakolangako. Kuba ku ssimu ya Nyakayirima.
Nkugambye ffe abaludde bagoberera Museveni ne bye tulabyeko wakati wa Museveni n'Amongi olunaku lw'eggulu ekyayingiddewo omugenda kiraba Amongi bw'atafa asibwa kubanga tasobola kuwanganguka kuva mu ggwanga takyalina w'ayinza kuddukira muteeke ewaaga Anita Amongi, rest in peace. Eby'omwoyo bimanyibwa ba mwoyo. Bino bizze bibeerawo nga mwami Museveni akulowoozesa nti ye asima emirimu gy'okola. Ayagala nnyo nnyo ababbi, ayagala nnyo nnyo abakenuzi, ayagala nnyo nnyo abalyake kubanga gavumenti ye waagitambulizaawo. Naye ate tayagala bantu bamulabisa mbugobye olina by'okulaakulanya ewammwe. Anita Amongi kaseera kokakoka kabadde nga Speaker wa Parliament giri myaka ebiri. Ebyobugagga byalina bikwewuunyisa enkola gy'abikozeemu. Ne bw'oba nga wandibadde oyagala okumuwolereza bannayuganda nti bambi omukazi mumuwayiriza si mubbi. Onoonya w'otandikira okumuwolereza ne wakubula. Anita Amongi twakalaba jjuzi nga twanjulidde ennyumba gye yazimba e Bukedia nga n'ababaka ba Parliament abamaze mu Parliament emyaka 325 tebazirina. Waayita kaseera mpawe kaaga. Atwanjulira eddwaliro gali kwoleka. Waayise kaseera buseera n'ayita Museveni atongoze ekisaawe kye yazimbye nga mu Uganda kibadde kiri Namboole, Nakivohamu gwe yaddaabirizza, mpozzi ne kino eky'ekitende eky'obwannannyini. Kitegeeza nti eggwanga Uganda libadde lirina ebisaawe bibiri kubanga Namboole batugamba nti Wahamu naye nga tukkiriza bukkiriza nti ensimbi ezaamukola nsimbi za mwe wa Nakivubo. Nsimbi ezaamukola nsimbi za mwe wa musolo. Kati Namboole oba Mandela National Stadium kye kisaawe kye tubadde tubalawo. Bwe tugattako Nakivubo n'ebiweera bibiri. Eky'ekitende kiba kya kusatu. Anita Amongo yazimbye ekisaawe kye naye ng'omuntu eky'essomero lye. Kitegeeza nti kati mu ggwanga Uganda babala ebisaawe bina. Naye ng'ebisaawe bina ekyokuna kizimbiddwa Speaker wa Parliament mu myaka ebiri gyokka gyokka. Yamazeeko nga sipiika. Nkugambye nti yakatwanjulira eddwaliro, yakatwanjulira ennyumba gye yazimba gali kwoleka kw'otunula n'okomya amaaso. Kati mwami Museveni agamba nti bw'oba obisazeewo okubba, bba naye nga teweeraga. Bw'osalawo okubba ne weeraga mu public, obeera ondabisa nti nkola n'ababbi. Kitegeeza oyo, either eyiye basime, oba buli bakkomera, enzigi ezize bazigule nga bukyali, kubanga tasobola kusimattuka mwami Museveni. Nga Museveni bwe yataasaani kwaba abakoze bwe batyo ne babba ne bakola enkulaakulana bitundu byabwe. Ne bamuyita n'abaweera ng'omugenyi omukulu okuggulawo ebyo bye babasazeewo okukola. Era n'osanga nti olwaliro bali mirembe bayinaayina. Mpaayo ekizampo ya muntu omuntu gundi yamuyita okuggulawo ekintu w'ekiti ne w'ekiti n'abeera nga n'olwaliro akyaliwo akyalya ku mmere. Ebyo mwami Museveni tabyagalira ddala. Anita Amongo by'okola mukazi wattu oyinza okuba nga lwe lugendo lwo. Era oyinza okwekanganga naawe ofuze kimu nga Trump. Olunaku olwaleero bwe bagamba nti Anita Amongi yafiiridde mu buliri, oba bwe bakugamba nti yagudde mu kinaabiro, oba bwe bakugamba nti ayigigi atandise okumunoonyerezaako era amutaddeko ekibaluwa kye bakuntumye, teweewuunya kubanga ensonga bwe zityo bwe zitandika. Mwami Museveni tayagala musinga, ayagala akozese basiru banne, ayagala kufuule nti ssente zobba ziinvestinge nga tolaze bantu, oba si kyo zikozesa ebintu eby'okugulirira abantu nga ewazikozesa okugulirira abalonzi. Naawe gulirira abalonzi b'oku kitundu abanaakuliza mu Palamenti emyaka gy'oyagala. Kolamu ebintu ebityo ebitali bya bugagga nti bigenda kubeerawo n'abaana bo babyenyumiririzeemu. Ayagala abeere nga yasinga obugagga mu ggwanga Uganda ye ne famire ye. Kati ate gwe omulaze nti oteekawo enkulaakulana ne bw'oliba ovudde mu Palamenti, abaana bo tebalijjula, ng'akulekera emirembe akuyitaani.